Banda katemba bechimina chazuba ili famiru na kuluwa ili wachise mbuga ni bawa yensimbi mtuwala atano ziyambeko. Mkuza wa masiru gawa sika baka ya kasubi na bulagala agaku hata umulido. Mwaku wangu mbili mkumi. Bawade yone intamize baka zanya. Buchanga ba ingina mchisawe cha katemba. Kamale mfilimu. Chechi yutu. Echu umuza liruzu. Banda yugana chivasingo kuitamira. Bino byonna bikwasiza minisita w'abavubuka, ebyemizannyo n'okwewummuzaamu Henry Ssekabembe, abeebazizza olw'omulimu gwe bakola ogw'okusomesa eggwanga nga bayita mu kuzannya emizannyo egiragibwa ku Bukedde TV 1. Mwebale okuteekateeka eggwanga lino, okulisomesa, okuligunjula n'okuliyigiriza nga buyita mu kkowe ery'okuzannya firimu. Oluvanyuma bakwasiza certificate okubasiima omu ku bazannyi ba Zubairi Family Ramadhan Kaggwa asiimye minisita olw'okubaaniriza era n'amusaba abatuusiza obubaka bwabwe eri Katikkiro Mayiga abeewo mu kutongoza omuzannyo gwabwe omupya. Ye minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu gavumenti y'e Mengo Joseph Kawuki akubiriza abantu bonna mu Buganda okwongera okulwanyisa ebikolwa eby'obumenyi bw'amateeka omuli okufuuweeta enjaga, okuba obutayimbwa n'ebirala byagambye nti byongedde okweriisa enkuuli. Abyogeredde mu Bulange Mengo bw'aba dasinkanya abatuuze b'omuluka gwa Kazuwa Angola ogusangibwa mu ggombolola ya Kawempe nga bazze okuwaaya amakula ga Ssaabasajja. Mumanya nti mulina obuvunaanyizibwa eri ebika byammwe. Tiweyogera nti ndi musukulu wa Mugema, genda weebuuze olukiiko lw'ekika ngenda ne ntuula. Naye ettaka ffeffe nnyininnyini Abaganda ffe tulitunda, ate nga abasinga tutunda ttaka sikire. Abatuuze bakulembeddwamu omwami wa Ssaabasajja Kafeero Bakulumpagi, omumyuka wa Road Mayor Suleiman Kidana ne ssentebe wa LC II Haji Abudu Kiryowa, era ng'amakula gonna bakwasiza Minisita Kawuki ne bawe n'ensimbi 6,000,000. Ssaabasajja asiime enteekateeka y'okulambika abaana Abaganda eyongere okusimibwa omusingi ogw'amaanyi ng'ekkirira wansi, obanga tugisimbuliza mu masomero, nga tugisimbuliza mu masinzizo.